Banange abalwanyise bigenda maso ku Entebbe Airport mwebale nnyo mwebalire eddala mwebale kuzuukuka munna Uganda oyina okwebeereramu oyina okuzuukuka oyina okuzuukusa ne munno naye obuzibu bwe muyina buli webuti temumanyani gwe mulwanyisa buli gw'owulira omuwulira agamba Museveni tuyambe minisita tuyambe owulira Museveni ne minisita be basindika abaana abo okujja okukola ababakola ku bisaawe ababatulugunya Nkubuli labio nebi gena maso babimanyi. Era bili plandi. Nkubuli la chino. Ababana bakola kubisaa wawo. Bana batu atere mbundu. To inacho genda kubagamba. Tewali cheba genda kuchusa. Azilonga azi Museveni wali. Azilonga azi abuwa minister wibali. Nkubuli la chino. Tosobola kukwata muntu. Tosobola kumanya nti muntu ya kuwa dobu tuwa. Ateno dukira kuwole ya musindi sokuwa butuwa. Akutasi. Osubira agenda kukolera ki. Bali abasajja baba agala mukasaako. Leka nkubuli lebigena maso ku Entebbe Airport. Lebigena maso mubusubuzi. Lebigena maso mubulunzi. Mubulimi. Lebigena maso muboda. Lebigena maso mutakisi. Mubusawo. Mulichimu. Buli sekita. Kale Entebbe Airport infu. Wawalamu. Ayogera woga menti kati wano wawalamu. Banange. Tuino kutunulira Museveni gwe tuino kujja kuki kubukulembeze bwe gwange eri otherwise twali kigenda tterera nkubulira kino miezi 3 emabega twali tukubawo airport we twali wenyini mu miezi 3 emabega we twali chechachus ayogera chechachus bali batulaba buli wetubeeranga tuyayana Museveni tuyambe simanyi gundi tuyambe ngalobo basanyuka bagamba otyo tubaina Batu wagala mwobo busaku. Leka nkubulire zino programu za basajja bano kukutukuba bwavu. Kagenderere. Owulira. Boba basi ndiko obuvubuka bwabwe. Nebujja wano ku social media nebubagamba. Nze okubeera ne nyumba yange. Okubeera ne ttaka lyange nga siina mulimu. Wakiri ngeza mbitunda nengena nenkola business. Namwe ne muloba. Nogenda notunde nyumba yo. Nogenda notunde ttaka lyo. Notandika business nolyoko ulire ndirimbo imana nkubulira kino ne bakuteeka mukasaako ke mpologoma ziri mpologoma saidi zeno site kanse kuyiribya saidi zeri polisi saidi zeri nyini kizimbe saidi zeri simanyi boda bajitwala saidi zeri nkubulira saako buli wadda mu business ngozikolera Uganda oboze mu saako yabwe owulira Awo webadira ne basindika buno mu buli sector ne batekayo buno obubanko obuwola gwe buli webakukalubirize eri ngo jeno wewola